bino bya nnaku si byangu si birungi si birungi era tebakulimba mu birungi ebindeese olwaleero. Brian White mumumanyi bulungi. Musajja omu yavaayo n'agamba mu Italy si muna Uganda naye yayita kyogerangako balamu emabega abo babadde n'entalo zaali n'eza kamini ne ziyingiramu. Omusajja yakabidde amaziga online ng'akola live. Omusajja ng'alaajanira president amusaasira abasajja babagambeko. Brian White yagambye abasajja baagala kunzita, basajja bandi bubi, abasajja bakola buli kimu okulaba nga nkolaki, okulaba nga banzijawo. President gamba ku basajjawo Brian White mumujjukira. Omusajja by the way yayina Brian White Foundation oba yagwerawa oba jeri naye ng'ayina be yakwasaganyako kaawe mabega abavubuka n'abawe ssente buli kimu n'akikola Brian White. Naye yalaajanidde President Yoweri Kaguta Museveni n'agamba nyamba abasajja bo bandi bubi nti buli kimu kikugamba kimutabudde. Ngenda kulekera video sokolabe video ya Brian White bwe yabadde alaajana. Webale kutugoberera, webale kutwagala. Nkwagala nnyo Bigro Jamaru gemanya. Mukama Katonda akunkumbire naye gendo subscribing or liking or sharing. Sokolabe Brian White bwalaajana yalaajanye n'agamba nyamba muzeeyi nyamba. Mpanvuko naye girabe. Olabe abantu basula yagambye tuli ku bunkenke. Video girabe. Igro tugulire kombisi. Nange nemmanya ekitufu nemmanya abantu tebagala ggwanga lyabwe. Okitegera bulungi bye bali mu birala. Buli omu ayaga kulyamu buli n'enkivaako n'enkita. N'ekivaako n'enkita. Sigiriyanjo kya n'enjita amanda n'engata. Bannange kati muzze ne mu nnyumba yange nti ate sitimanya bikimu oyo kakaiso oli eyo ogattiriza obufaananyi. Okitegera bulungi owoza mbu okwegamba mwagala kunswaza. My dear, nedda ssebo sesirina kikumi kya muntu kye natwala. Sente bwange bwalemerayo n'ensita era nja kutoba mbeerewo ate era mbeere nga bwe nali kubanga sirina nze gwe nayita. Banange mpuliranga netamiddwa. Every time Brian White oli ne yesimba ku TV musimanya akutte mama woli simanya musibidde. Hatred eyo yonna yaki. Mu TV nabwesonyi wasirise. Omusajja wogusati amfukidde wogusati oyo omusajja oyo. Gwe musajja gwe balamu gwe otambeeko ebyo byonna byobadde musemwayi musimanya mwagala kunkwata. Mujja munkwata oba munkwata munkube masasi kigwe ni Uganda emanye nti nagivaamu. Naye bannange netamiddwa okutambuliranga ku bunkenke. No! Kikibobo yagala president twamukulekera. Wuyo gabagaba buwungo olyawo oli mu bintu ebyekiyaye ebitategeerekeka mbu olyawo abantu bali gobadde obakolamu ebyekiyaye ebyekisirusiru bakwetamu ne boona beesibako. Kati nze siri ddala nti nze agenda okubeezaawo man. Nedda. Oli ku Brian. Story kiki? Nabaleka nembaleka mukwate ebintu byammwe mulye sente zammwe bwe ziribalakira mundeke. Mama tunatya enzikiza tugenda kwebakawa. Kino kiyitiridde. Munzibye. Mwagala kulabira ddala nga munzite oba munzite. Nze mune Katonda yampa omutima kubanga mmanyi ne mmange yafa ne kitange nafa ne jjajjange nafa kati olwo kiki kye nnina ku nsi. Abaana bawala bajja kula. Bana abawasa. Nga bagamba nti agakawunga bajja kanaaba naawe. Bannange tukoje. Insefuusi oba yaki kisibitegeera. Gwe oddira otya omuntu n'omukwata n'omusiba. Simanya obbye emmotoka. Simanya ate eddakiika 2. Ate omutadde. Emmotoka ezo zalina kubeera wali nga bizibiti ne mutwala mu kkooti. Omusajja olina approvinga. Nti ddala emmotoka nazitwalira ku bwereere ne bantwala ebizira ne bannyongera mwangamba mbu simanya nakuba abantu amasasi nakwate muntu. Byonna muze munjenjeeka bujenjeesi story kiki ekigenda mu maaso. Munzite olwo naluluggwe.
Bannayuganda nga baziise. Bannange abantu baziise abantu sinza agenda kuba asooseeyo nze sitya ne bwenfa leero kanfe naye ate okuswaluka ko kuyitiridde nedda onsirika ogenda okulaba ku kyojja kaakati ekyabatiisizza bwe nagaye nti mu nnaku nnya ngenda kuvayo kunze kukola ate ekyabalemyo kakati batya okuswala kuba bazze bateekateekamu obusente beewola obusente mubalaga mukulembeze nti bakola which is okay ebintu ebinkwatako naye bwe mba nga nvuddeyo njagala kukola mu mbeera yange ekyo kye nabadde njagala okukola ennaku nnya zabatiisizza omwana omuwala mwamuyita mbw ajja akole biki ye n'abaddukako ate nadda n'alowooza mumupoye kubanga ye yatya obaasanguza amanya ne mugamba munnange ku lw'obulamu abantu bate baleke muli emupangapanga ebintu ebyekisirusiru naye nze nno kambabuulire we bituuse ndi wakufa bannayuganda bonze mpulira ndowooza mbasiibula kubanga bano abasajja nze neetamiddwa oliwo otudde olaba ebintu ebitategeerekeka simanya bankutte simanya oli kakensa ali eri ataddeyo simanya yateekayo ebintu kakensa lwanki ofiirako muzeeyi kakensa twayagala kwomu John Kakasuku yakugambye nti n'omutereyo Just Butezi n'omugamba nze sagala kuyingira mu bizibu by'abantu sebo nze siri bizibu mwe bizibu abaagala okulaba toteekangayo mulimu gwonna gwe nkoze kakensa ku media platform yo kyokka ogamba naawe ova Uganda ng'ate yadde kale ne bwe mbanga nayamba abantu babiri okyegera ogamba nti naye ebintu ebyekya olala wakuba motoka yange simanya ani ono gwe bakuma kiki kyofa kinange ofa kinange kiki kyofa nange video zo mwali codinga petirivu nyingi but which is okay but the person you're talking about wali wano abantu kugamba bintu byakulya kumulyawo kupangiriza kupanga kulaba nga abantu bafa kugamba kupanga bupanzi bwe muti kugamba bwe muwuliranga omuntu obata kugamba mwala banga najja ne gundi yange omuntu ayagala mu Uganda temumwagala temwina kyemumwagaza abasajja banfukidde abasajja kiki munzite ogwo nago gugwe ze sitya kufa bannange munzite nakula musango omusajja mwamukayanira mumulinganga abamuli mu butusi netumubalekera nze ndi ku byange oba ndina ku biki sibimanyi nabye ndiko abasimu basindise mu nyumba nange byonna ngenda bipostinga omusajja ne bajja mu nyumba baagala kunzita ndina sekyuta ekyo kiba kitegeeza ki kati oluvaawo mbw ate teekayo kano simanya bikyakutte simanya te do I look like that tunuulidde ono Anatalia you came into my office Zara naye munteekako olw'okuba babawadde obusente muganda wange ziyinza okuwaza ggwayo wange nga bwe mulowooza naye omuntu waba takuwadde kintu kikalu nga bwe nakeera enkya ninteekawo kye nateekawo muganda wange tobeerangaawo kuddaawo kusaagira ku bantu bannaayo kafu konfiirako confront mize nabagamba omuntu yenna alina obuzibu jangu wane ne buzige wange ombulye nti Brian nkulinako ki obuzibu naye mba mwagala kuwuzita ze sitya munnange nze nalabayo ddanga maama wange nga bamuziika ne taata wange buli omu kati kuba byo kati bye bijulidde okyegera bulungi we bijulidde naye nze sitya ffenna lyekkubo sigenda kutya mwaswaza ne mwogera koza atya babatadde mu bukamera ninga mwe mwajjange wange you need anybody nembawa if I said nti nkivuddemu it's okay bwe mba nagwamu kwe tumpa tonyamba tondiisa bannange omusajja nga ngezezzaako kubeebalama bannange ngezezzaako okubeebalama nkole ebyange noonye ku bantu abalala nzire kwegamba ku humanitarian nzire ku byange naye yonna munoonyaayo oba
Kuba mwe babagamba president sente yaziteresanze. Munabati munanzita nze muzeyi na mujjako engalo ni mubalekera munnange. This my friend who has said the government can use it. No, this was out of heart, my brother. I did this for Ugandans. Teri muntu gwe bawabu sente nazikwata nazigaba bwatyo. Abasajja mubala basinga abantu tebaka ababizibu. Nze nakwatanga sente zange nezigaba man. Nakwatanga sente zange nezigaba tutuve mu bintu byawo olukoso mu biki ngusumanya bakwa ani singa koloza abantu bali bubi ne buli gwe bawa yezibika gwe bawa yezibika ate balaba omuntu ajjeyo ka initiative akasobola okukwata ku ggwanga bakuba bubi zinalaba nga ngenda kulusula mwakaba ebyomukulembeze n'embite nze nalaba abasajja bebankwatira wali ekibuli ne banteeka kaawo simanyi otutte emmotoka ne mbagamba nga ne receipts zizino lwaki omusajja oyo taprovinga sente zino nali nsasula zaaki simanya mukoddomi wa simanya mukoddomi wa Mbiire simanya biki basajja banene nnyo muganda wange fe tugenda kubbibwanga bubbibwa tugenda kubbibwanga bubbibwa nabireka kwansina oba kye bampa buwi byonna munnange entuuyo zange ebyo nembivaako banange era ng'omusajja wagawe you need to stand with me bana basajja baagala kukundyamu lulimi nze siina sente teziri eno bannange tende ziri wa musajja yuli ze natuuka nembayo nenzira byange nentuula eno nga ndaba omusajja w'ebisaati oyo anfuukidde ebisaati wakedde kumakya oli kwabo bu video bwammwe simanya bwe mwakola mbukati omuvubuka agambye munnakunya nina okuyamba bannayuganda nga bwe nabadde nkigambe mwali mwaga nti naggwamu I just wanted to help them ebintu tebibatuukako nembaga nze nina akantu kenjagala okukola nga buli omu afuna aye sijja kugenda ku office kati ako kabalumye abasajja baagala kunzijjako bujja mutwe storage omuntu naba mu bunkenke nogera mu toilet ng'okuli ku bunkenke nolaga wali ku bunkenke banange kiki kino baba bagamba ndi mulundi seboze ndi munna Uganda tulina okutuuka we tukoma omuntu bw'aba akuwadde waazi genda omusajja wannemerako no planting abantu ewange nobeera ewange nenkugamba wano wali weegana sesiina biki simanya tetujja kweteeka nga bana abavubuka simanya abatasasula musolo ebintu byonna munnange byenagulanga that was tax because everything was taxed ninza n'okuba ku bintu ku myaka ebiri gye nagaba sente nakusinga emirundi 3 oba 3 okusasula omusolo kuba gweripa bweripi kati oliawo ku mutabani wa president oliawo mbusimanya friends of what who tells you go bagambye muhozi muzibe wa mumwa tasobola kwekolera bintu bye go bagabe bamwogera bogozi ngati wamugendera sani hasiti kumutrainingira go bagabe muhozi tasobola kwogera gogobera kaawo buli kiseera oliawo fulinga banna Uganda nedda kipapirete tugiveeko yimirizawo branding gwe zepala musikutya n'abasajja bonna bwe mukwataganye nabo bamasasi munkube masasi naye nze teri mu bintu byakuddamu kunsiba mankwetu nze mbalabudde mbabuuliriddewo ebintu ebitaliimu makulu ebyo munneesonyiwe muba mwagala kunzita munzite munjavuwaza mutute sente zange ate era mwagala kiki kye mwagala ekisingaawo n'abantu bembeera nabo ate era nabo mubankyusiza kiki kye mwagala ekusingaawo kiki kye mwagala mbawe okwogera bwogezi nti ngenda kuyambako bannayuganda what was the problem with that nga mbadde sinaba kubyogera nga mbadde temubijjaayo ebyo ebyekisiru byammwe bintu mwabikwata dda abaana ne bagenda okugenda mu saluuni ne babagoberera soko gye
soko je sefe tusobola ko nyumba oyo musajja mwe bichi fe twagala kantu kamu tukolere ka video fe kiba kiwedde my dear nze munnange sibimba era gululi ebintu byamala kutandika nze nimba because sitia era nali nakakinyonyola abantu nti oli mu bigwa kenyini novaayo ng'oyogera nga bwe mwannemesa nite wadebesa mukisa gwange nze sikumanyi okitegeera muganda wawe waliwo okusirika oyagala banzitenga kiyenje gwangamba asirise teyejjusa owange oyagala banzitenga kiyenje nina eddembe lyange okwogera muganda wange nina eddembe lyange okwogera nina tebagenda kuddawo okutusibako bintu bitaliimu makulu kati onani baliawo walololo bannange omusajja oyo simanya kakensa onemeddeko kakensa bw'oba olina ky'ommanja muganda wange noonye ennamba yange obimbuulire onge nti musajja mukulu nkubanja but you should leave people alone. You have your problems ebintu ebyakutwala ku kyeyo kola ebintu byo we sustaining wetereze mupe ku bantu simanya mbo blogging simanya obuulira abantu mawulire sibi ebyakutwala genda onoonye ssente okole eggwanga likwesimise tukole ebintu ebituzimba nze nali manyi olina mwana muto oli musajja mukulu nakulaba ninda bwa omusajja walina omutwe omunene ningamba omusajja oli biki bino byakola unimeddemu. Do you think those things are gonna put me down? No. I have Ugandans who love me. You can't even get what I have, this viewership. Tosobola na bafuna. Tobasobola. Temulowooza nti buli muntu yenna ekumi likyawo my brother. Petubera yenu ne tusirika, but we have people. Waliwo abantu abatutegeera. You can't even make what I have made. You can't. Mubera okwesiriwaliza ku bantu abantu mbabuzizaako emirembe gwe babagambye sente ziri mu blackmail. Sente ziri mu blackmail. Oyo omusajja ne bamukwatako obukwasi omukazi n'amutandisa okumuwa busoda n'atandika okukola ne yafuuse ejjute buli muntu omufuukidde ejjute gwe gwamanyi abagabana sente mu State House gwe gwamanyi yafiiriddwa gwe gwamanyi gwe baleepinze gwe gwamanyi gwe bakoze batya gendewo omusajja akuwe omulimu. You can't make what I have. I have people. Muve ku bantu abantu mubaveeko. Nze presidenti namuteeka wali bbali nimmanya nti yesigirye enjokyeza yanjokya. Nina abantu sebo gwe mukulu kakensa mu abali awo abagala okuteeka obutesa abantu wansi my brother. Muve ku bantu. Sente tezigenda ko ezo sente ze mubeerako eyo gundi akati mutaddeyo maze okumuteekayo awedde mpedde ki mpedde wa go wankola you made me. Muganangere bana abantu bakulemesa n'obulamu ne bwebeewo motya bajja bansindikira ebisajja nga byagala bintu ge byonna mbirina waneeno. Ne abantu mwe mulowooza Brian simanya alina security lwaki abeera ki abeera ne security simanya muganda wange munne byonna byakugezaako bugeza nze obulamu bwange buzibu lalaba mpa butwa ne byonna binambuuka bibuuke mwe mulowooza nti nze simanya nti nze obulamu bwange neekyawa dda bali mu bantu bange buli mukozi yenna simanya sente yazijja wasimanya biki simanya biki gwe jangu oyogere bwoti simanya biki bannange kiki
What's the problem? Chichi. Mumuwoza abantu balina tulina abantu baffe munnanga abatukiririzamu abatutegeera. Abasajja banzibye nsirise. Nalaba omusajja omukulu. Yenna yesimbye n'akasuuti ojo mutabani wange simanya biki muze you have to stop this impunity simanya impunity sabo kimalo okutwala emmotoka ne sente zange now we are brothers ono wagasati simanya kyobokola waliwo omusango genda kusibya na kugamba sebo go bagambye ze ne kugamba bamusibe sente zange naziwayo I have proof. Nze beera ku ofisi ya president tuina abasajja abakulu simanya abaseroma abawaayo omusolo gwogenda kungerageranya mu abo abasajja if at 33 nsobola okukola ebintu ebyewuunyisa kaakati olwo gwoŋŋamba mu baseroma bali basajja bakulu bongezesaamu bwe mba nze nkugambye buli kintu gwe kyolaba kinnawanga bannayuganda kyavangako omusolo Oliawo oyogera byoyogera tobitegeera na bitegeera oliawo ulega bulezi ga saati buli dakika kulemera ku bantu muzagenda okutwala ewa muhozi nzagenda okutwala ewani nze kugambe kubage muhozi tayogera muhozi kasiru is muhozi mute. These people can talk. Sigwa mugendereza na kyo mu trainingira ne mufuulinga abantu muli awo abantu mwe mulemeseza nimmere okutuuka ku bantu mwefuula musima leero nafunyeyo ka group muleke ng'ebyokulonda bitambulira mu time ne bituuka ku buli district mu budde emmere yali etasobola kugenda bweti mwe mutaddewo musajja mumubuzaabuza simanyi tugaba obuwunga bubiri simanyi tugaba obugunga abantu bafa enjala muli waneeno muli kuffe ze sina kawunga ka bantu gwe kibbalamu mbiraako ddala. I know what you've been plotting for me. Naye mbagambi nze okuddamu okunteeka mu bintu by'ekisiru byekkomera nga sina bintu byenkoze at least mugenda kunkuba masasi nkooye bannange nabeewala nembeewala nenzira eri musindisa abantu mu nnyumba okunzita biganye nze Katonda yankuuma nina abantu abansabira Uganda nziwe muba munda binese twite temulowooza nti ebyange byangu no ndi mubi nsula bubi abasajja banfukidde abasajja bannanga nogamba ba Uganda njidduke modage ate nga yensiyo bannange tukole ki abasajja batusibyeko akanyaga buli akakona ku nyumba nogawo baba nnonye bannange tuli watu kuno mulembe ki tugenza ate mu bya kijambiya bannange nze munveeko president bwoba gy'oli eyo nze siina kinnakola abasajja bo you need to bail me out oba kunzita banzita ekiggwe nkoyo okubeera mu fiya nkoye fiya njikoye bannange nkoye mwe mulowooza ndi mumasape simanya lwaki bamukuma byendiko temubimanyi osula kutebuuke bwoti otunulanga gwa kwate eggwanika ly'eggwanga ery'essente nze sizza wa Bank of Uganda bannange storage omusajja mbeeredde omusajja oyo abasajja bambeeredde balina akakundi awo simanya bamukula simanya baani bali awo baagala kunswaza buswaza bali awo kati tumukole kino wali omukulembeze bw'anaalaba bannange president gwe mwagala okulaga ebyo byonna wache mu paradinge kaana kato ka myezi 2 tinnakakutte bannange ndowooza bantwala oba batwalewa mulyoke mutegere muweweere nezo zonna video ze mwagala okuleeta byonna nabibuuka dda nenze mbadde mbalinzi I was just waiting for you so Mr. Kakensa genda maaso odiginge ononye ebifaananyi bya sekretary wange nga akyali muto nga oba bamukubi oba azimbye atya teekayo yali Brian White
muve ku bantu bannange muve ku bantu mwemuwoza talina bantu ani bano babo gwe kakensa nkusiba n'okukola live n'ofuna bano abantu bennina gwe tosobola bakwagaza ki muli basajja bakulu mwebuza magezi mbusimanyi onyonyola ani omuntu ateekayo ekintu nga tolina na credibility look for someone omunyonyola omubuuze Dabane ne mubeeraawo ne mubanoonya gwe bagakolebwa Brian White kakati seko oli otya oli mu mbeera ki owange lino ddwaliro oli mu mbeera ki simanya bakukuttewa muganda wange abantu bebo obubi nga temubanoonya lwaki temwamunoonyayo Stella gye yali abantu baffe tumala obakufuna tubajje kiba police kinze tubatadde bwe tubatadde yamulepinze simanya yamukutte simanya yamujjemu embuto 8 why would I abort kati sente zemba nina ziba zinyambira ki intonotono think ngalabi ako kabi mwale mokunsi basibako ebyemundu byagaana ne bigaana kakati muise mwagala binombu bya defilement simanya jende egenda kujja kale jentwali bannange tuli ku bunkenke buli bwennyini ate buno si bwono omusajja mayinjo oba buno bunkenke bwani embeera esuse bannange embeera esuse ku y'omulamuzi bano abasajja nedda nabasirikirira neŋŋamba kiki zonna meeting ze mutuulamu bulayani kino bulayani kiri bulayani kino ninga nakola ki No. Not today. Sirero. Not today. Sejja kubakkiriza bannange. Kuluno limama kutwala Brian mutwale maiti. Nze nkoyi bwe mutwale ebyange bwe mwefuula mwate bichi. Mwe badonke munveeko mundeke temulina na kye muŋŋamba temulinaawo bonna mwabakwata mu vidiyo abalala ne mbagamba simanya bagambe simanya bali under age simanya babakwata bwa myaka simanya 16 bambi nina obudde obwo nenze ebyo byonna tebindya guess what I'm solid very solid Bannange abantu bakusobedde obaviiridde yonna bakudunayo neka space akatono kenina nako mwakala kabuli nga banaimo nako mukatwale atamale mirundi abasajja agezezzaako okuboge ne bana abasajja balemedde ku kibayitira kugamba kibakola ki kibayita abantu balemeddeko no muntu bwakutaka you were saying why did she have to say that shit no nkugambye wano nno gwenno ba mafia tebalina bakuzinga ko ke bali kusanga mu kamotoka ko ne bakukwata bulungi nnyo bajja kwogeza byoyagala batambule bagende nga tolina nagwotegeddeko n'ogwo obenga gwe balepinze ogende onyonyola omuntu nga tolina nagwo binnyonnyola ogende nti abasajja bankozewe bati ne batambula ne bagenda nesebo musaze ndaba temugenda kunsiba ku gaali nganye not today nganye bannange tugenda kufiira mu kibululu tuli ku kikino tuliko kikina tuli ku kikino gwene bwova mu kintu kwegamba oba oyagala genda ati omusajja bamalire ddala kukulinnya wansi bakuteeke wali ng'akawuka bakuttire ddala
Badonke bambeeko sebo nedda sireero tebalina na kye baŋŋamba tewali abantu ennaku ebalumira mayumba ate balina kyakulya tuli wano tuli mu mbeera etategeerekeka tetumanyi na gye tulaga ate weeraliikirira abantu ate ogattako lockdown kyekiki kye tuliko kiki kye tuliko tugenda kubeeranga mu bintu byakutyatya bintu bye tutategeera